Hello everyone, good morning, good afternoon, good evening. Muli mutya bassebo ne bannyabo nze Nnaalongo Nnalubaale nga nsinziddwa wano ku lusozi Kiwamirembe ebuga Basese muje baleko bannange Bassaalongo ne Bannaalongo n'abalongo battu abaana abawala n'ab'obulenzi mwenna njibeebaza gyonna gye mutuusaako engalo muje baleko muje balire ddala. Obulamu bugamba ki? Mwebale ku subscribinga, mwebale ku sharinga, mwebale ku likinga, mwebale kwekuumira ku mukutu, mwebale data, mwebale byonna comments tusiimira ddala. Olwaleero njagadde tulabe Jajja Lubanga yani? Jajja Lubanga yani era ayamba ki mu nsonga zaffe zino ez'ebyobuwangwa ze tutambuza? Omusajja ono munyolo era nga nfanfe wa Jjajja Mukasa. Tulina obuzibu obw'okwawula mu mawanga naye mu butonzi amawanga gakola kitono. Nazzi kuno nga bunyolo mugazi ng'obugazi gye bukoma. Tetusobola kuba bakakafu ku buvo bwaffe yadde emisaayi emituufu egitutambuliramu. Essaawa eno kizibu okusanga Omuganda atuukiridde nga taliimu musaayi gwonna omugwira. Ekyewuunyisa ate abo abanyolo bennyini nga bajja kuno nga bamanyiddwa nti banyolo be bakyasinze okubwegaana. Bunyolo Jajja Lubanga bamumanyi era nga ensi ekyali nnuŋŋamu baamusulizanga olweyo ebweru. Kale bwe baamusulizanga olweyo ebweru buli maka ago agasuzizza olweyo ebweru yakeeranga n'abeerera oluggya. Awo mambya nga asala nga bawulira Lubanga ayera ne mulyoka muzukka ng'ekyalo kyonna kitemagana. Olwo ebijaguzo ne gibaawo ne basanyuka olwa lubaale waabwe ono okubakakasa nti ddala waali era asobola okukola emirimu gye. Naye gwe teebereza okwera enzigi ez'ekyalo ekiramba kiba kiyitirivu. Naye olw'obusobu kati nabwe omukisa ogwo tebakyagulina. Naffe era mubamu lwatuyitamu n'ozuukuka n'ogaana naye olujja luno nga saalulese bwenti. Naye olw'okuba oba tomanyi munnange toyinza kumanya nti yabaddewo n'akola ekyo. Naye munnange abeerawo era omulimu ogwo akyagukola. Ayambala byeru era yakola ku nsonga z'abalongo bonna. Kiisi nti mulongo oba Kasobole oba balongo ba Kabaka Mukasa oba ba Jjajja Kiwanuka oba ba Jjajja Bulamu oba ba Musoke oba Bajjajja Ndawula bonna toteekeddwa kukola mulongo yenna nga Jjajja Lubanga taliiko kubanga yakakasa oba bateredde oba tebateredde. Jjajja Lubanga yagabirira abaana abalongo era teri akola ku nsonga z'abalongo nga taliiko mpewo ya Lubanga. Atambula nnyo ne Jjajja Bulamu era abantu abasinga abaliko Jjajja Bulamu babaako empewo eno eya Lubanga. Bassaalongo ne Bannaalongo babaako Jjajja Lubanga. Abantu abasinga obungi abaliko Jjajja Lubanga nga tebatudde mu ntonekeze eno ey'obwassaalongo oba ey'obwannaalongo baba baliko emizimu egyo egyali mu kiti ekyo era nga gyasobola okukola ensonga zaagyo. Ono Jjajja Lubanga twamulaba nga yayogerera Kabaka Bulamu era olw'okubanga yasooka mu nsonga zonna tetuteekeddwa kumuleka bbali. Ensonga oba za balongo oba za Kabaka oba za ki ye gwe tusooka okuyita n'ajja n'abanga amakubo omugenda okuyitwa okutuukiriza ensonga. Naye osanga nsangi zino ng'abasamize batuula okusamira naye nga tebamufuddeeko n'obabuuza kati bigenda kutereera bitya. Owulidde nga tebisobola kutereera kubanga kati omusingi bwe gutatereera tewaba kikola kitereera. Ono gwe tusookerako n'abanga. Owulidde era gwe tusooka okukoowoola nga tutaddewo omwaliiro gwe
n'olukayiro olw'endege ne tumukoowoola. Jajja Lubanga n'ajja, kati ate ye n'akoowoola abalongo kubanga ye aba abamanyi bonna gye bali. Era bwe tuba tumalirizza n'akakasa nti kaakati awo mukoze bulungi oba kibuzeemu wano. Ekigambo kubanga kyali badde nga okuteekateeka oba kiyite planning. Kale abazimbi bakitegeera nnyo kubanga basooka ne babanga ne basima omusingi, awo bakolera emikolo gye ne basalira emisingi egyo, olwo ye n'aba ng'atongozza omusingi ogwo, olwo ne muzimba ennyumba egenda okunywera. Naye abasinga bamala ozizimba enkeera ne zigwa ku ttaka ate ne beewuunya nga Lubanga baamulese ebbali. Kale wano ekiseera kyatuuka nga n'abalubaale basalira abalongo era ne babateekamu ennimi z'enkoko nga babasiba. Kino ekikolwa kya bukambwe era abalongo nga bano baba bakambwe nnyo nti tebagambwako. Basobola okusala ekika kiramba ne bakiteeka wali nabo bennyini ne babuukirako. Era mu nkola empya eyajja mu ndagiriro nga ekikolwa kino kiggyiddwamu eky'okusalira abalongo. Nsuubira baakikolanga olwakuba baalowoozanga nti olw'okuba Jajja Lubanga asalirwa n'olwekyo n'abalongo ka babasalire. Kale abanga ebyoto, amayumba n'emikolo egy'enjawulo gye tutambuza naddala mu buwangwa. Obubonero bwe ng'abanja buli kyokola tekitereera nti kiba kiyuuga. Ne bwe gaba maka gaba gayuuga. Atuggisa effumu mu mugongo era effumu eryo liba nga lutunnunsi litujja liva wansi nga lyambuka waggulu ku nsingo. Abaali balifunyeeko mulimanyi. Olwo aba abanja aleeta okwessiwala okwo omuntu n'aba nga yessiwala era abuza emirimu naddala abazimbi abo. N'obeera mu mabanja tosasulwa. Kale aluma ng'era empewo endala bwe zikola ki? Bwe ziruma. Ne Jajja Lubanga tumuwongerera. Awongererwa ekkanzu, effumu. Alina effumu lye lirabika bulungi. Olukayi lw'endege. Awongererwa ekibbo ekiyitibwa olugali, ekyoto. Musajja mukozi nnyo era mutabaazi. Kwegamba lw'otobeera na lutalo lukutawaanya n'otomukoowoola. Akoowoolwa n'omutegeeza ekigenda mu maaso. Mwagazi w'abaana era muvumuzi. Mugabi wa mukisa era agaba n'obugagga. Tutera omugabula, tumugabula ebibala. Era bw'aba mu butabaazi asalirwa ng'ali ku mirimu egyo egy'okubanga. Jajja Lubanga atambulira mu nnawolovu. Tafiira ku bbala limu kati gwe awoza musimanyi munyolo. Mbw ate kaakati n'osanga omuntu ng'akugamba nze saagala abanyolo kukwata mu nsonga zange. Kati ate ng'alina okuyita Lubanga ajja abange ekkubo. Kati ne weebuuza kati Lubanga agenda kulekerawo okubeera omunyolo. Ate nga Lubanga yalabirira abalongo ba Buganda bonna. Kale ebintu bino nze mbadde ndowooza nti twalibadde tubyekenneenya. Kituufu empewo zijja ne zoogera ne zibaako bye zoogera naye n'empewo ezo mulimu empewo ezisobola okulungamizibwa. Era bajjajja bulijjo mbabuulira mazima. Sigezaako kubabubya oba kubawaganyaza naye empewo tuziwabula. N'ozitegeeza n'ozigamba jjajja kituufu ggwe kabugo, kituufu oli mwambalambugo, naye guno omulembe kijja kkalubamukko Ssaalongo. Nsaba olubugo lwo luno ndwambalire nga wano ewaka obutasamaza nnyo bantu nti ye. Ate n'ekirala lutya amazzi. Kati bwe nnaatambula nga ndwambadde enkuba n'enkuba Ssaalongo nnaafaanana ntya munnange? Kwegamba empewo twogera nazo muleme kubeera awo kulalambala bulalambazi olw'okuba empewo zijja bagamba ebintu
naddala bano bannaffe abatambulira ku bubaka nga yo obubaka kye bumugamba kyakola ojja kwesanga ng'empewo erina kyegenda okukugamba muganda wange nawe wenyini weekunkumule weetiye ogambe kino nze nakirabye ng'ate ddala gwe wakirabye. Lwaki? Kubanga olumu ziwabulwa, oluusi ziba zaagala kulaba tutegeera tutya. Entegeera yaffe ddala ddala tufumiintiriza oba tuli awo bikebekebe kye batugamba tolowooza tokola ki? Nedda si bwe guli. Ebintu bino empewo bwe zimala obbitugamba naffe tutunulamu ne tuginnyonnyola ne tugamba Ssaalongo nti ye oyagala kasubi nti ye ng'ezimbiddwa mu tteete naye mukama waffe tteete ennaku zino naye tusaba okkirize tuzimbe ettegula etteete tuliteekemu munda ng'akabonero bwe busobozi mukama waffe kati obuliwo owulidde kwegamba tuleme kuyita mu buyinike obuyitiridde. Empewo ezo zaakola ensonga zaazo mu budde bwazo kati ate ffe tuliwo tulina okuimprovisinga ekiriwo kati n'okuzitegeeza so si kukaluba bukalubi no bintu biba byakuteesa era bw'eba ekkiriza bw'eba egaanye ng'ogezaako nga naye esooka eraba obukalubu obuli mu ekyo kyekukola ki kyekugamba kubanga olumu esobola okukikugamba. Empewo neeva eri n'ekugamba njagala ofuuwe emmindi yange eyo emirundi 9 buli lunaku naye ng'oli ku muzigo wagwo tegwatuuka muli mu nnyumba emu kati n'olyoka ofuuyira banno taaba ne bawulira nga nabo beenyiyiddwa okukakana bakugobye ku nnyumba owulidde kati ne weefundikira nga ate weevuma mpewo okitegeera kwegamba mu mbeera ng'ezo. So tuteekeddwa okuba nga naffe tusobola okwogera n'empewo ezo ne tuzinnyonnyola ne tuziraga era ne tuzisaba zitteeremu obwangu mu ekyo kye ziba zaagala n'okwongera okulaba amakubo ate agasinga okuba amalungi gye tuli ffe ng'abantu kuba kati ffe tuli bantu tetulina bwe tugenda kkeera nkya nga tetuli bantu okuggyako nga tufudde n'ebbanga lye tumala nga tuli balamu ate tuteekeddwa okuba nga tusigala tufiitinga mu society eno gye tutambuliramu kati ate bwe tunaafuuka ekirala olw'okubanga zo olwo tugenda kukola tutya. Naye bwe tuba tuzinnyonnyodde ne tuzinnyonya bakama baffe ekyo kye mugambye nkiwulidde naye kikalubyemukko muŋŋamba nkume ekyoto emirundi 9 naye ng'ate gye nkikuma ntambulawo butambuzi kubanga sirina na ssente za transport bakama bange ŋŋenda kukola ntya ŋŋenda embeerereyo ddala naye ate bwe nnaabeerayo ate neewaka nnaalekawo ntya kwegamba yogera nazo tozitya buti kuddaawo kumera butengo olw'okuba zaagambye n'olw'ekyo okunkumuke. Muwulidde bannange kale mbasabira bannange Jajja Lubanga mumutegeere mumwekkaanye mumukoowoole mwogereko naye mumulage nti kati ate Ssaalongo tukutegedde ate bulijjo munaye tetukumanyi kale weewuunyisa kubanga ate kati gwe okulembera gw'obanga era buli oba olina ky'opulaaninga mukoowoole mugambe Ssaalongo njagala kubangawo mulimu yakubanga mulimu bwe guti naye nkoze ntya ye abeerangawo okukuwa pulaani kubanga ebyo byasinga okukola obulungi. Nze Nnaalongo Nalubaale mbaagaliza okubeera obulungi akuuma takuumira mpeera weewaawo.